Madame, Monsieur, bonjour. Je suis Jimmy Choukrani, journaliste reporter correspondant de La Voix d'Amérique à Goma, à l'est de la République démocratique du Congo. Aujourd'hui, nous sommes mercredi 14 février 2024. La cité de Sake dans le territoire de Masisi reste sous contrôle total des forces armées de la République démocratique du Congo. Aucun élément M23 qui est arrivé à Sake. La cité est sous contrôle total des forces armées de la RDC. Les M23 sont dans les hautes montagnes de Malehe, mais la cité est sous contrôle des forces armées de la RDC en collaboration avec les résistants Wazalendo. Aujourd'hui, comme vous pouvez voir ici, madame, messieurs, nous sommes sur la route nationale numéro 4. La cité est sous contrôle des forces armées de la RDC. Il n'y a aucun élément M23 dans la cité de Sake. Mji wa Sake u kondani ya mikono wa jeshi tawala FARDC ikishirikiana na vijana Wazalendo. Hakuna hata mwanajeshi wa M23 ambaye aliwahi ingia katika mji wa Sake. Hayo ambayo watu wanaeleza sont des rumeurs. La cité de Sake est sous contrôle des forces armées de la RDC. Ici nous sommes au groupement, au bureau administratif du groupement Kamuroza, comme vous pouvez le voir, madame, messieurs. C'est la cité de Sake qui reste toujours sous contrôle des forces armées de la RDC, mais il s'observe une panique généralisée. Il y a plusieurs personnes qui sont en train de fuir vers la ville de Goma, mais à présent, il est 10h juste de ce mercredi, la cité de Sake est sous contrôle des forces armées. Rutoboko yango wana na monima ana ni na kilalo poe rutoboko yango wana. Yango wana sika munguna za kuna. Ana ropwe tuzist. Station ya Sake yango. Ropwe ya Sake yango. Ropwe ya Sake yango. Wana oke Goma. Ngomba yoso yango ape selesa ya kabi deja. Tuzana kati. Ya Sake penda na kati. Ape ana kati ya ropo ya Sake. Nzileke kichanga yango wana. Oke. Okay. Yango wana mamboke tikali polele. Ngomba ya macha yango wana reshima servise za na kati. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwafe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga erya Democratic Republic of Congo mu kibuga echa Sake ngo kulwanagana kuchagena maso wakati wa bajasi aba Democratic Republic of Congo awamuna bayekera aba M23 ngo kulwanagana kuno kuchagena maso mu kibuga kumpi ne kibuga echa Sake kigambibwa nti okulwanagana kuchali kwa manyi era abayekera aba M23 banatera okutuuka mu kibuga kino echa Sake wabula waliwo resistance eyamanyi ngaba yekera ekibinja echa Wazalendo kiri mu kulemesa abayekera bano aba M23 okutuuka mu kibuga echa Sake okusinzira ku Voice of America correspondent Goma omukulu ono avuddeyo nayanukula ku nsonga ezigenda maso kwani ali afuge ekibuga kino echa Sake nga wetwogere ekibuga kino echa Sake kiri mu mikono ja bajasi abegwanga erya Democratic Republic of Congo era bano be bali mukweta yaya mu kibuga kino echa Sake okulwanagana ko kuchagena maso kumpi ne kibuga kino echa Sake ngaba yekera ba M23 bahagala okuwamba ekibuga kino echa Sake awamu ne kibuga echa Goma obunkenke bukyali ibwamanyi nga South Africa jebuvuddeko yavuddeyo nerangirira negamba nti yakusindika abajasi abasoba mu 12 murenda mu gwanga erya Democratic Republic of Congo kino kyaleseewo obunkenke oluvanyuma lw'okuba nti abayekera bano aba M23 bakubibwa bubi nnyo mu mwaka gwe 2012 nga South Africa, Tanzania ne Malawi basindika abajasi mu gwanga erya Democratic Republic of Congo era abayekera bano aba M23 bakubibwa bubi nnyo era ekintu kino kyabaleetera okudduka mu DRC mu mwaka gwe 2013 era abayekera bano aba M23 abamu baddukira mu gwanga erya Uganda abalala ne baddukira mu gwanga erya Rwanda oluvannyuma lw'emyaka etaano baddamu nate okuyingira DRC ne baddamu okulwanagana era nga wetwogerera okulwanagana kwo kukyagenda maaso Eastern Democratic Republic of Congo.
Olunaku olwegulo omwogezi w'ekibinja kino ekyabayeekera aba MVintra Lawrence Kanyuka yavuddeyo napostinga ku mukutu gwawe ogwa X n'agamba nti bakyagezaako okulaba nti bakuuma abantu baabwe era omukulu ono yavuddeyo n'asuubiza abantu abasula mu kibuga ekya Sake bannansi aba DRC abali mu kibuga ekya Sake yavuddeyo n'abasuubiza n'agamba nti bajja kubakuuma bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti bawamba ekibuga kino ekya Sake bakuume abantu abali mu kibuga kino ekya Sake awamu n'ebintu byabwe era abayeekera bana ba M23 bagambye nti bo tebajja kuzikiza tebajja kukoma mpaka nga bawambye ekibuga kino ekya Sake ng'okulanagana ku kyagenda maaso nga abajasi ab'eggwanga erya Democratic Republic of Congo beegatiddwako amagye aga SADC awamu n'ebibinja ebyabayeekera ebyenjawulo okuli Wazalendo okuli FDRL n'ebibinja ebirala ebyenjawulo nga byonna byegatta ku magye aga FADC okulwanyisa abayeekera aba M23 bakyagenda maaso n'okubanga bakozesa bomu wabula bomu zino ziri mukosa abantu aba bulijjo nga bwe twogerera abantu abali mu kibuga kino ekya Sake ate bongedde okukosebwa era bomu eyakasukiddwa olunaku olwegulo yasaanyizaawo ennyumba era omuntu naye n'akafiiramu mu Eastern Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yene mpaka ne kati akyalemeddeko tajja kuteesa n'abayeekera aba M23. Ejjo buvuddeko abayeekera bana ba M23 baavaayo ku mukutu gwabwe gwe ne bagamba nti baagala kuteesa ne gavumenti ya President Felix Tshisekedi bo tebaagala kulwana baagala kuteesa ne gavumenti wabula President Felix Tshisekedi yalemeddeko n'agamba nti tajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23 ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti abayeekera bano aba M23 abasaanyaawo kakati okusinziira ku mawulire agava mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo kigambibwa nti okulwanagana kwo kukyagenda maaso kumpi n'ekibuga ekya Sake ng'essaawa yonna abayeekera aba M23 bajja kubanga bawamba ekibuga kino ekya Sake. Stay tuned and don't forget to subscribe.